Olunaku olwaleero giweze emyaka 18 bukyanga omuyimbi wa kadongo kamu Maanyi Ganjegere omukunja Surf, the golden boy of Africa, Prince Joe Paul Kafeero atuva ku maaso. Prince Joe Paul Kafeero yafa nga 17 omwezi ogwokutaano omwaka 2007 yafiira wali mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'okulwanagana n'olumbe ebbanga eddene wali mu ddwaliro Ensambya, era weebatyo abaamuliko kwe kusala amagezi balabe batya obulamu bwe we buyinza okubeera nga buwongererwa, era weebatyo kwe kumuzza mu ddwaliro e Mulago, naye eyo teyamalayo kabanga bw'atyo n'asiibula obulamu bw'ensi. Gaali mawulire ga ntiisa okwetooloola ensi yonna nga amawulire gayisitinganye ku mitimbagano naddala emikutu egya rediyo ne TV nti omwagala w'abangi Prince Joe Paul Kafeero amaze okufa. Embeera eno yali yantiisa nnyo okwetooloola ensi yonna nga amawulire gamaze okutegeerekeka nti Prince Joe Paul Kafeero naye agenze, era bwetutyo nga 17 Music Triangle yonna bwetyo bwetwagisiibula. Jjukira ti Music Triangle eno yali ekolebwa abayimbi basatu nga mwalimu Livingstone Kasozi, oyo yasooka okugenda nga 19 omwezi ogwokutaano omwaka 1997 yafiira ali ku Busaabala Nursing Home. Then ennaku z'omwezi nga 11 wayitawo ennaku 21 nga Livingstone Kasozi agenze ne Salongo Herman Semakula basudde naye n'agoberera, ye yagendera wali e Kabale Bugonzi oluvannyuma lw'okufuna akabenje mwe yali n'abakabulada professional singers, bw'atyo naye n'atugendako. Kati empagi yali esigaddewo emu, jjukira Ssedduge ebbiri zaali zigenze nga kati Ssedduge emu yesigaddewo Prince Joe Paul Kafeero, era bw'atyo naye n'agenda. Kafeero yafiira ku myaka egyali emito okusinziirira ku ebyo bye yayimba, era bangi baatuuka nga basiba nawo ssente nti Kafeero yali asusa mu myaka 5 oba lyawo nga basuubira nti ali mu 6, naye kyabeewuunyisa nti yafiira ku myaka 36, yali abulayo ennaku 26 ku 27 okuba nga aweza emyaka 37. Prince Joe Paul Kafeero yazaalibwa nga 16 Julayi 1907, yazaalibwa wali ku kyalo Kalemba. Kalemba esangibwa Nkokonjeru, ebeera Mukono District, essaza lya Ssaabasajja Kabaka eryo libeera lya Kyabwe. Bw'atyo ono yava mu maka g'omugenzi Vicensio Nanganga n'omukyala Philomela Nannozi, ng'ono mukadde waffe Philomela Nannozi yafa mu mwaka gwa 1991, era ono ye yaviirako Prince Joe Paul Kafeero okukola oluyimba Essuubi lyampeddemu nange. Kale bw'atyo Prince Joe Paul Kafeero yazaalibwa ng'omwana omulala era n'akula ne banne kubanga ye baazaalibwa Grace Bagatamaama, era Grace ono yali musaale nnyo mu kukula kwa Prince Joe Paul Kafeero nga we tugenda okulaba, naye ng'omwo mwalimu omukyala Nantongo, Yesala Nantongo. So nno oluyimba luno olwa Nantabuulirirwa lwali lumwekuusaako ne mubeeramu Mugerwa ye muto, kati Prince ne wabeerawo n'omulala, beebo baali bazaalibwa ne mukadde Nanganga. So kale bw'atyo Prince Joe Paul Kafeero nga abaana abalala naye yasomako, era yasomera ku Nkokonjeru Primary School, then n'oluvannyuma yagenda Engogwe Basketsville, eyo gye yasomera secondary ye, era okusoma awo we kwakoma. Jjukira Prince Joe Paul Kafeero ye teyakula na kitaawe, ekitaawe baayawukana nga Prince akyali mwana muto, era baddamu okuba nga bakwatagana mu 1992, Prince Joe Paul Kafeero nga amaze okutondawo ekibiina kye ekyakulabako Gita Singers. Bw'atyo
ng'atonzeewo ekibiina kyakulabako Gita Singers. Omwoyo gwa taata gwamuluma era bw'atyo n'ateekako enkesi okumunoonyeza mukadde we taata we era Mzee Vicencio Nanganga baamusanga ku Room Street kwe yali akolera omulimo ogw'okusamba ekyalaani oba okutunga engoye era we batyo ne baddamu ne beebuuzaako nga abantu manager Kizito Godfrey yali manager wa Prince Jopo Kafero yali musaale nnyo mu nteekateeka eno era Nanganga okulaga nti yasiima oba yasanyuka mutabanyiwo okubanga amunoonyaako yamutwala paka ewuwe wali Makindye n'amwaniriza mu maka ne babanga bakolagana era nga Prince agera obudde n'agenda n'abuuzaako ku kitaawe ne mama we omuto eyali mu maka nga afumba ewa Mzee Nanganga n'ebirabo ebyenjawulo nga Prince atonera kitaawe nga omuntu omulala yena we yanditonedde omuzadde. Naye enkolagana eno teyawangaala bbanga ddene era neddamu okuyuuga. Ebintu ebyo nali mbinyumizaako emabega eyo abyagala osobola obisanga ku mutimbagano gwange ogwa Facebook kugamba nti programu eno eteekebwamu ssente. aba New Subs Fashions basangibwa ku Sunset Arcade bakugamba nti genda bakufuule omwambazi omulungi. New Subs Fashions tambula ng'ova ku Pioneer Mall odda ku Alua Park ogenda kuyisa Wilson 1 oddako Health Link Pharmacy kati yambuka amadaala ago ku mugukkiriro ku mukono gwo ogwa ddyo edduuka eryo erisooka ye New Subs Fashions. Engoye zaabwe bazajja mu nsi ez'abakyala mu nsi ezo ezikola engoye ez'abakyala b'omulembe kati nga China, Thailand ne Egypt batunda ez'obusiraamu n'ezitali za busiraamu. Then kwe ayagala okusanyuka genda ku Be Easy Hotel and Bar abo basangibwa Nsaggo basangibwa Nsaggo na Kawuka Road. Gwe ayagala okwebaka ayagala ebyokunywa ebyokulya genda ku kifo kya Be Easy Hotel and Bar wali Ensaggo. Tulina Kikaya College and Vocational School abo basangibwa ali Bulenga ku 7 ku kyalo kye bayita Kikaya. Genda bakubangulire omwana basomesa arts ne sciences badde ne boarding. Vocational buli kosi y'omutwe bagikwatako. Tulina Twinex International abo bali Bulaga ku Lwemityana ne tubeera ne St. Michael Educational Center kosa Plan B Records abo bali ku bya nnyimba. Gwe ayagala okukwata ennyimba tuukirira Plan B Records. Ati gwe muntu wange eyeetaaga bino byenkola osobola okunsanga Kasubi ku asooka kwa Black Stage wensinzirira oluyimba woba weesitudde nduteerako nusu 5 ntandikira ku nnyimba za 15. Woba olwagala ku WhatsApp lwa nusu 10 ntandikira ku nnyimba za 15. Ebivulu n'amaziika byonna weebiri kosa ne documentaries ez'enjawulo. Gwe yeetaaga okubanga osponsoringa project zino zenkola naawe jangu olangire ku page. Kati nakola mu 2019 olutambi olwogera ku different works. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kosaabaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Kikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaaga 4 11 57. Be Easy Hotel and Bar
tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road. Of life eza Prince Job Kafeero. Olutambi olwo lwa ssaawa 2:30 osobola okulunoonyaako ku tterekero lyaffe. Nduteerako emitwalo gibeera 3 gyokka n'ogenda n'olaba ebimu ku ebyo ebikwata ku Prince Job Kafeero ebyenjawulo, oba oliawo by'otayinza kubeera nga ofuna mukisa kubisanga walala. Kati wali e Makindye ku St Agnes we bategese okubeera nga basabira n'okusiima ebyo omugenzi Prince Job Kafeero bye yakolera ensi ye, eggwanga ly'e Buganda kwosa n'ensi yonna. Kale obudde buno enteekateeka ezo weeziri, osobola okwerekereza n'oba nga ogendayo obeere nga obeegattako. Enteekateeka zino zikulembeddwamu abaali abaana ba Prince Job Kafeero mu kulabako Gita Singers, oba gwe kitwale nti abakozi abaali mu kibiina kya kulabako Gita Singers nga mwe muli Sibambulidde Patrick, mulimu manager Kizito Godfrey, yoyo eyali manager wa kulabako Gita Singers. Abasinga twamukazaako erya Jazz Commander, ye yali mukulu wa Fred Mbalire Kateteyi. Waliwo Josephina Ndagire Nabitaka Senga, naye waali. Tuliwo ne Rose Namata, tuliwo ne Nakato Basudde. Abo be bamu ku abo abateeseteese enteekateeka ez'okubeera nga tusabira omwoyo n'okusiima ebyo Prince Job Kafeero byatukolera. Kati wosala nodda enkoko njeru, nayo waliwo amajjukira ga Prince Job Kafeero, the Golden Boy of Africa. 18 years without the Golden Boy of Africa. Koko njeru mu kisaawe okuyingira mu 12,500. Nange ng'omuntu Muzungu David nsuubira ngenda kubaayo enkoko njeru. Abamu ku abo wano ndabawo Salongo Suna Ben Senga, Josephina Ndagire Nabitaka, waliwo Kakoza Lawrence Masekuru, ndabawo Kibijjigiri, wano ndaba Fred Seremba, ndaba Saabanywi Gerard Kiwewa, ndaba mukoddomi wange Angel Sekandi Gasuza. Leero nno ndi wamu tulugunya, sijja muviirako awo, enkoko wakiri anampayo ebyoya. Ndaba DJ Kikofiira, ndaba Abdumuras, wano waliwo Kafeero Swaz, abamu ku abo abagenda okubaawo. Ndaba Stabua Natoro, Haj Isa Kazibwe Kapo, ndaba mukoddomi wange Hassan Ndugga, ndaba Papa Misa Kisemakula, ndaba Lord Fred Sebata, Mathias Mulumba Walukagadduka Ekibabu, no ndabawo David Rutalo. Abamu ku abo abagenda okubeera mu kivulu kino, the Orions Muzila Stivo nabo webali. Kale abantu baleese whole package. Ate ekyenjawulo nti abantu be batera okulanga mu show eno ey'okujjukira Prince Job Kafeero bonna batera okubeera era ne ba performinga. Kale kugamba nti omutwalo gwo gw'ogenda okuwaayo ekyamazima ojjatuuka naawe okkirize nti owaddeyo ntono. Then balinawo emipiira, empaka za pikipiki. Abamu ku bagenda okubeera nga basamba mu mipiira Nkoko Njeru FC, CFC, Mpuge FC, then Kisoga United FC, Kiyindi FC, Kasubi
Kasubi FC eno yavuddewo okutuuka okuyingira mu nteekateeka zino nga then Kasokoso United FC bebo abamu abali mu abagenda okubeera nga basamba emipiira gino, then omuwanguzi wakuweebwa seddume w'ente naye oba lwaki nte yeebonaabona ente n'embuzi kale bantu bange mwerekereze tubeere nga tugenda enkoko njeru. So Prince Jopo Kafero ebitonotono byolina omutegeerako nti ye yatandika endongo ng'atandikira ewaabwe mu kyalo, era endongo eno yali ku muliraano awo ewa Grace we yasinga okugyegombera. Wamala okugyegomba ng'okusoma kukomye kubanga mukoddomi we yali yeesentamu eyali bba wa Grace ye yali amuweererera, kati akongogwe Basketsville okusoma we kwakoma. Kati wakoma nadda mu kyalo n'akuba ku zibulooka osa okusamba ekyalaani oba okutunga engoye kubanga gwe gwali omulimu gwa mukoddomi we naye yali aguyize. Then awo we yatandikira emirimu egy'enjawulo ne yeekwata n'oyo omwami Boogere gwe yayimbako nti Boogere jangu nkutumeko nkuwe ebbairo n'olupapula, ne batandika okubeera nga bakola emirimu egy'enjawulo nga bakola ebipakasi. Era ng'amaze okwegomba endongo eno yeekwata n'ekizibwe we ne batandika okuyiisa omwenge ossa okubeera nga batema enku, batemera abantu enku ne banoonya ssente era endongo yagifuna. Kati wafuna endongo around awo wasinkanira Dikuula around 84 n'asinkana Dikuula n'amutendeka endongo era ne babanga bakola batambulako naye. Kati awo oluvannyuma ne yeegatta ku Kidomoole oyo we baawukana n'akola ekibiina kye ekya Pluto Boys. Kati mu 86 wakolera Pluto Boys. We tugenda mu 88 Prince Jopo Kafero we yeegattira ku Lukwata Guitar Singers oba ffe gye tuyita The Mighty Lukwata Guitar Singers. Omwali abo ba Moses Katende, Cecilia Naku, Immaculate Nabirio, Aisha Nakito, mwalimu oyo Livingstone Kasozi babasudde awo nga Lukwata eri wamu. Naye ku mulundi ogwo ye Moses Katende teyagenda olw'ensonga nti olumbe lwali lumugoya, era bw'atyo bo ono Prince Jopo Kafero ng'ayambadde seppeewo n'egitaaye yasisinkana Livingstone Kasozi n'amweyanjulira nga bw'ali omuyimbi era wasaba okubeera nga abeegattako n'amuyimbiramu. Kati ono yakituma Immaculate Nabirio Mirembe agende amuyitire Salongo Hamani Semakula basudde balabe omuntu gwe baali bafunye, era we batyo ne boogereziganya. Kafero ku mulundi ogwo ne bumuwa omukisa n'agenda ku stage n'abeera nga aperforminga. Ng'amaze okuperforminga bantu baasanyuka n'essente zaamufuuyibwa. Abagundi aba Lukwata Guitar Singers baamusuubiza okubeera nga batambula naye. Ekiro ekyo baasula bagwesera naye nga empunzika y'omwana omuto eyeewuunyisa bangi. Akabisi yali akategeerera ddala eri emabega nkugambye nti yali aguyisa ataguyise nga tagumanyi. Kale bw'atyo baamulaganyisa nti afune obudde ajje Kampala, era olunaku nzijjukira lwali lwa Mande kwe kusisinkana ku ssaawa ya Queen. Ebyo byonna mu documentary mwebiri ojja kubanga obitegeera na butya we yatuuka ku ssaawa ya Queen n'alinda nga talina gwalaba okutuusa oluvannyuma Livingstone Kasozi we yajja n'abanga amukima amutwala. Yagendanga n'akola ne Lukwata. Kati nga wakola ne Lukwata shows we ziba ziweddeyo nga addayo Masaba n'abeera eyo. Kati bo baakolanga program, kati olunaku lwa program ng'akomawo era we batyo ne batabaaza endongo. Omulimu guno yagukolera ddala mu Lukwata okuva mu 88 okutuuka nga January 1 wali Natete ku Bristol Bar. Bernard Gonza we yamubbiraawo n'amutwala mu Makula Guitar Singers ng'amusuubiza eggulu n'ensi. Prince Jopo Kafero emboozi mpanvu gye nsobola okubanga banyumiza ku ye, naye wamala okukola
okugenda mu makula yakola oluyimba lwe olutambi olwasookera ddala muvubuka munnange mu 1989 naye nga oluyimba lwe yasookerako okurekodinga baluyita abakazi okuwasa era bw'atyo Prince Jopo Kafeero mu 2007 yali ateekateeka okutegeka emyaka 2 gy'amaze mu ndongo. Yasiibuza oluyimba olumanyiddwa nga Nsondanya era lwe lutambi lwe yaleka olwa Nsondanya. Olutambi olwo kwaliko olwo oluyimba oli munene ayi Katonda. So yoyo Prince Jopo Kafeero onako olwaleero tugenda kubeera nga tumujjukira wali Enkokonjeru, endongo egenda kubeera nga evuga. Nsobodde okubeerayo emirundi ng'esatu, natandika 2022 era ndowooza ye show yange ekyasinze okunyumira nenzirayo nga 23 olwo webanzibira abasajja essimu yange abasajja b'Enkokonjeru bagamba nedda eno tulina ogisigaza. Yasigalayo Enkokonjeru. Kansubire nti munnange eyagisigaza woonondaba leero ojja kujinziriza kubanga naawe okuttemu. Naliyo mu 2024 ne leero ngenda kubeerayo Enkokonjeru. Kale muntu wange nkugamba nti beerako goberera. Nagambye abantu nti asobola okuneegattako neegattaako naye saafunye, naye tofaayo ebintu bino ngenda kubibaleetera bye naaba nsobodde okubafunirayo. Nze Muzungu David Kadongo Kamo music analyst, emboozi esingawo ekwata ku Prince Jopo Kafeero ngenda kufiisaawo obudde nzije njibanyumize in depth naye nga nkugamba nti gwe noonya documentary gye nakola ku Prince Jopo Kafeero bino byonna byennyumya biri omwo ate yo mulimu interviews ez'enjawulo mweziri. Kale muntu wange beera bulungi, weeraba. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya Dene Boarding, mix y'abawala n'abalenzi, senior 1 paka senior 6. Balina library, science, kone computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, kone section y'ebyemikono, omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi ennungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road.